Okyali ku Salamu TV olutimbo lw'emirembe programu omukeeze ensonga mu nsonga kekadde. Tutandika nno saawa ebeera mpaka saa 3 saawa emu tuyita mu nsonga nnyingi bweru w'eggwanga bifaayo n'ebirala nga bwesosera okulaga ate ku saa 2 zennyini ne tuuka mu nsonga yaffe. Nze Ibrahim Ali Lord Councillor to Biblia 21 Kawempe North Constituency awo ngatta ne House emiruka giri 5 ewa Hajiratifu nzijayo newa muganda waffe Munyagwa nayo nenzijjayo. So wendi awo Kyebando Pereru Kanyanyawo nzinga bwayise 1 Tumulago awo wenzijja sawa yonna inshallah. Bannaye balangiridde ddana abalala ne katujje inshallah Mungu kulembeze bulveri Allah. Olwaleero nno si byabufuzi bye tuliko naye tutunuulidde ensonga ya Islamic banking. Nakusuubiza era eggwanga lyonna litudde lirinze omubaka palamenti w'ekitundu ekya Kawempe North ate nga ye imaamu wa palamenti Haji Latif Sebagala Sengendo nzaalo ya wano ekisaasi. Tuli naye era tugenda kutunira ensonga nnyingi nnyo tulabe. Haji sanse nnyo okulaba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nange nsanyuse ssebo Amina Ali Ibrahim kozogera Lord Councillor to be Lord Councillor to be wowe nnyini katwongera okusaba Allah subhanahu wa ta'ala kuteremu obwangu. Amina ya rabbi. Wanga ekifo ekyo kirimu ewange owina Kyebando na bwayise kati ekisigadde giri mu Kawempe Salago awo kitungo kinyweza nga nyweza kintu nga tetulaba tutambuza ekibuga kansabe Allah teremu obwangu tuyitirewe tuyitidde nsaba honorable ombulize ku Munnayuganda akulaba abatuwuliriza abatulaba ku TV yaffe Nganzi Salamu TV kambala musene kiramuse ekikulu ennyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Njagala okwebaza Bwana Ali olw'okumpa omukisa guno okujja ku Salamu TV n'okwebaza management yonna ya Salamu TV ate n'abawuliza baffe abalungi teri gwe tukaka kubeera ku lutimbe naye omuntu okugamba nti koteeke mu Salamu kyokola gye kiri nasaba Allah abeerenga akuwa ekisinga okuba ekirungi. Amina ya rabbi. Wetwe bwe tuli olunaku olwaleero palamenti eri etya? Palamenti tubadde twasindikako mu lumu lutono olwa tarehe 6 naye olwaleero tugenda kubeera nga tuddamu okutambuza ensonga. Ensonga nyingi zitambula naye kukasa bulungi nti guno mwaka gujja kubaamu ebintu bingi nnyo era bimu bye tusuubira reforms ez'enjawulo ezigenda okubeera mu ssemateeka ogenda okubeera mu byokulonda. So n'olwekyo mwaka gulimu enkyukakyuka nyingi guli bize ddala. Kale tugenda kutandikira awo olunaku olwaleero. Obwa imaamu butambudde butya mu palamenti kawe Munnayuganda ako nako? Obwa imaamu alhamdulillah tugezezzaako wamu ne bannange okulaba nga ekinyusi ky'obusiraamu mu palamenti weekiri era bwana Ali abanajjukira bonna abatulaba kyabanga kizibu nnyo olukiiko lw'eggwanga olukulu olwo ogamba nti ensonga z'obusiraamu zinaasoosowazibwa naye alhamdulillah olwaleero wetwogerera bino bitugenda okuteesaako ebya Islamic banking tebivudde kumpi bivudde wala. Olwaleero omuntu okugamba nti ogenda ku palamenti n'obuuza nti omuzikiti guliridda wa n'omusirikale ali ku geeti n'akugamba nti genda wali omuzikiti okubeera nga twateekayo n'enkola ey'okugamba nti bw'ojja okufuna wudhu yennyini nsiraamu twateekayo ebibuga ebyaffe ebyetongodde eby'obusiraamu okugamba nti abasiraamu basobola okujja ku palamenti ku biseera ky'okusiiba ne tubasiibulula ebintu tebyaliwo. Olwaleero okulaba nga ensonga zonna ezikwatagana n'obusiraamu amateeka ne gajja tulina kusooka gatunuulira oba galimu ekinyigiriza obusiraamu era mangi getugobye marriage and divorce bill mugajjukira n'ebiringa ebyo. N'ekyo nsuubira nti obusiraamu mu palamenti olwaleero alhamdulillah nze neenyumirizaamu kubanga nze nasooka okuba imaamu wa palamenti era omukululo gwentaddewo nsaba Allah subhanahu wa ta'ala anyweze enteekateeka efaanana n'abalijja insha Allah
babere nga ate bongerezaawo okwongera okugaziya obusiraamu mu palamenti. Era kyembadde ngenda okubuuza nti oyina gwoleseeyo omuntu nti waayi gundi obalabamu kuba ogenda kuvaayo mu palamenti ate ogende mu kifo ekirala. Nsuubira nti inshallah ekikulu abantu bonna abanaabeera nga baagala okulaba nga obusiraamu babwongerako, okusooka kwa byonna kwenyumiriza mu ddiini yo n'okumanya nti byonna byokola tolinaamu nsonyi zonna zoyinza kukwatibwa obanga kyokola kya busiraamu. Bw'obanga oyagaddega nti ensonga nejja ng'erimu okunyigiriza obusiraamu ng'olaba okoti ennaku zino obutali bwenkanya obukukwata abasiraamu obubbasiba era ensonga lwaki twali tutegese okusaala ekkololo okwongera ate nno mwagaana bakulemesa naye twali bakakulemesa ne bawa abalokole wiiki nnamba wiiki ewedde babaddewo. Obutali bwenkanya obwo bwe tulwanyisa nenjagala kutegeeza twamaze okuwandiikira poliisi tugiwadde ennaku 7 etunnyonnyola ensonga ezaavaako okutulemesa. Bwe balemwa tuba tutte mu mbuga z'amateeka. Tetwagala kugamba nti abasiraamu batuzannyireko ng'ekisaawe kya Kololo kisaawe kya ggwanga n'ogamba nti kati abasiraamu bo si bannayuganda batalina kukozesebwa kisaawe kyawa ky'ekololo. Nolwekyo enteekateeka ezo zitali za bwenkanya ez'okubeera nga tusosola mu nteekateeka zonna n'ogamba nti kakati ono kitatta ye mumusibye kyokka bano abalala abaamuwanga byonna abanene bo bali bweru negulu waliwo gwe batadde nekitatta asabye okubeera nga ateebwa ebbanga lyonna alemereddwa okuteebwa ne bano abalala abanene bo bali bweru. So obutali bwenkanya ofaana bwe buti ejjagenda maaso n'obulwanyisa. Bwe tuli olwaleero Munnayuganda yandyetaaze okumanya oba musiraamu oba si musiraamu Islamic banking kitegeeza ki honorable? Islamic banking nga bwe tugambye nti tetugenda kugenda mu byabufuzi. Islamic banking ensonga yaffe engazi ne tujja kudda mu programu gy'onooteekateeka tugaziye enteekateeka y'ekibuga Kampala kubanga nga bonge ntogera ku balondi kansala naawe ate olina ky'oteekateeka meeya alindiridde ajja nolwekyo inshallah ebyo tujja kubyogera abo n'oba mpise kubuulire lwaki njagala okujja okubeera londi meeya mu nteekateeka z'okulaba ekibuga bwe kitambula ate nga nze ssentebe w'ababaka ba palamenti abali mu Kampala lwaki nsazeewo nze okulaba nti ekintu kitereeza. Ekyo kijja kuba kya lulala tulaba tukomyewo naye kyobuuzizza ekya Islamic banking ensonga eno basebo ne bannyabo evudde wala era ebimu ku byonna enyumiriza byensaba Allah subhanahu wa ta'ala akkirize ebyanga gye ne bisigadde eri emyaka 2 tube nga tumaze okiggusa yenteekateeka ya Islamic banking. Twatandika okulwana olutalo lwa Islamic banking mu palamenti ey'omunaana kuba wagirimu palamenti ey'omunaana nagirimu ntandika okutandika enteekateeka eno olutalo ne luba ne resistance n'okuwakanyizibwa kunene ne tugenda mu palamenti ey'omwenda era n'okiza n'akomyawo enteekateeka eyo ne tubeera nayo kati palamenti eno ey'ekkumi eyo palamenti yemaze eggobe mu kibya mu nteekateeka zonna ti naye ffe okubeera nga tulwana okulaba nga tuteekawo Islamic banking olw'obulungi bwe twagirabamu kubanga bwe tukwogera ku Islamic banking bannaffe abamu baali balowooza Islamic banking tuteese sharia kutemako bantu mikono kuba benzi miggo ebintu ebifaana bwe biti bakiraba nti kati Islamic banking ezze baagala okwambaza eggwanga lino enkola ey'amateeka agatambulira ku sharia. Era olutalo lubadde lunene nnyo mu palamenti ewedde ey'omwenda okumatiza kubanga twagiyisa mu palamenti ya mwenda okumatiza abantu nti bannange twakola omulimu munene nnyo okunnyonnyola mulimu ebigambo bingi nnyo mu Islamic banking nga byo bijja kusigala mu Luwarabu naye mu nteekateeka efaana bwetu twabagamba nti bannaye enkola eno si yagamba nti egenda kubeerako beesosola tejja kugamba nti gundi oli Joseph ono oli Catherine tegenda kukolako wazira ojja kwesanga nga erina byejja okugjamu nti oli Catherine nti sente tebajja kukuwa nti otwala mu bbaala
tojjaga nti oli Catherine oba oli John tebannange njagala kulunda bumutambuza ddembe. Yes, oba kukola kabucha. Oba ebyo byonna ebyo bivaamu. Yes. Naye bw'oba oli Catherine ogenda kuzimba mayumba go, olina faamu, oli mulimi nga gwe John. Yes. Enkola ejja kukola ki? Ejja gyenyigiramu. Netubanyonyola nti enkola eno eri mu mawanga mangi. Era wano mu Africa mwokka Islamic banking kati kumpi yagala kugenda etuuse mu mawanga 20 mu Africa wokka. Yatandika dde okukola. Yatandika ddala ku mulwana wano Kenya ne Tanzania. Ffe tuluddewo. N'olwekyo ne tubagamba nti eno enkola mu njogera ennyangu egenda kutuyambako kujjawo bampola akamyu n'akuwa ente. Enkola eno eriwo yampola akamyu ate oluvannyuma ndeetera nte. Era eyo enkola gyetutuusizza wangi. Mbaga abantu gagenze. Eyo yonna byonna kyegamba ke kamyu. Bakuwa kamyu. Ate enkola eriwo yenkola ey'okubeera nti omuntu banks ez'enjawulo kye zikola zikuwa umbrella nga tewali musana. Ne zikuwa umbrella nga tewali nkuba. Enkuba bw'ejja n'omusana ne bakuggyako umbrella. N'ekkuba. N'olwekyo twagala kuggyawo enkola efaana bw'etyo nti omuntu asobole okubeera nga yeenyumiriza mu ntereka ey'ensimbi kubanga twabagamba bamugenda e Bungereza. Olwaliro Islamic banking amakanda g'ensimbi e Bungereza abatali basiraamu bangi ate Bungereza abasiraamu percentage yaffe ntono. Almost tulinga 3%. Naye olw'okubeera nti abantu balaba obulungi omuzungu akita product. Product ya Islamic banking abantu bagirabamu obulungi era kyova olaba nti kati emaamidde nnyo mu Europe, emaamidde nnyo mu mawanga ago UK n'awalala. Era ne mu America programu eno yatandika dda. N'olwekyo enkola eno yakwongera kuyamba okulaba nti omuntu bw'abeera nga alina kyayagala okukola ayambibwako mu kuyambibwako okwo ate ne gutafuuka mugugu oguzze okutwala ebibyo. Nti weewole ate enju egende era nga bwe bibadde. N'olwekyo enkola eno bwetyo bweri bwega mu ngeri nnyangu nti egenda kutambula ku musingi ogw'eddiini y'Obusiraamu. Naye omusingi ogwo ogw'eddiini y'Obusiraamu musingi gwa bwenkanya eri abantu. Abantu bonna. Kyolaba nti tetugamba nti egenda kusosolamu era okuyisa ebbago lino okugamba nti tuteekawo ennongoosereza mu kye tuyita Financial Act oba amateeka gaffe agafuga ebyentereka by'essente. Twakola amendment, twakola ennongoosereza okuteekawo eddirisa eriteekawo Islamic banking. Kubanga ye terina weyinza kutandikira nga tulina conventional banking system oba enkola zaffe zino eza banka eza commercial eza bulijjo. Twalina okugamba nti tuteme akadirisa tuliyita eddirisa. Eddirisa eryo liggulewo omwagwanya okugamba nti omuntu asobola okujja mu ggwanga kubanga abasuubuzi bangi abaagala okujjamu. Twali jjuzi ekkata nga abasuubuzi bannayuganda waliwo olusinkana lw'abasuubuzi abanene ekkata ne bannayuganda era olukiiko olwo bangi abaluluyitabamu n'omukulembeze Uganda yalulimu. Naye ffe bwe twali tunda Islamic banking bannaffe mu meeting ey'ennene gye twalimu noga tetusobola kujja Uganda kutukeerayo bya busuubuzi nga tewali Islamic banking. Bo akakwakulizo nga kubanga president yali asisinkanye abantu abo abanene bajje ffe nga abaka parliament abali ku Islamic banking forum twagendayo okwongera okukaatiriza ensonga nti Islamic banking tulina kitutuusizza era ne bakatukakasa nti bwe mumala okukola byonna ffe tulidde okujja okukola enteekateeka efaana bweti mu ggwanga. So n'olwekyo Islamic banking eno eba egenda kutuyambako nnyo. Olwaleero bwe twogerera ng'amateeka gonna twagamala gonna ekitegeeza obuwakatirwa kubanga bwe mumala etteeka eddene ate waliwo obuwakatirwa obw'enjawulo bwe mulina okubeera nga mukola
naddala Bank of Uganda ne Ministry of Finance okulaba nga obwakatiro obwonna buwedde n'ebyonna byaggwa kyoba olaba nti wiiki bbiri nabuuza Prime Minister bwekiba nga kimu kyaggwa ki ekigaanya okulaba nti Islamic Bank enkola ki etandika era nkasa bulungi nnyo nti wiiki eno otaba lwaleero oba olwenkya bagenda kujja batuwulire bwetuse naye nga fe okunoonyeza kwaffe kubanga twaggulawo ekisinde kye tuyita Parliamentary Forum on Islamic Banking okwongera okwogiwaza kubanga si buli musiraamu nti amanyi enkola eno bwetambula si buli munnayuganda nti amanyi enkola eno bwetambula naye twasooka kumatiza bannaffe abaalina okuyisa etteeka lino ebibaka palamenti bamale kulitegeera bategeere kye bayisa era olwaleero kya mukisa mulungi abasinga nokungamba nti imaamu bwatumatiza ekintu twakiyisa naye kakati se tuzijjawa tugendawa ate abamu bagenda ne balowooza ti bwetukawogera Islamic Banking nsimbi tiziri awo ojja kugenda salaamu aleikum aleikum salaamu mumpe sente si bwe kiri n'omulundi n'ogumu lwekyo twagala okubakakasa nti byonna byaggwa era ekyomukisa omulungi ne banka zaffe ez'enjawulo kaninga Centenary tumanyi omusingi Centenary gwa Bukatuliki naye Centenary Bank erina bakasitoma baayo ab'enjawulo nga n'abasamba mwebali kakati ezo zezimu ku banka ezigamba naffe bannange tetugenda kulekebwa bweru naffe tugenda kuteekawo enteekateeka eno ne Tropical Bank yemu ku banka esoose okuvaayo era ndowooza munaku ntono mbanga ttono ejja kuba emaze okulangirira Islamic Banking bwegenda okukola ki branch bwegenda okubeera nolwekyo kyetusaba olwaleero gavumenti kugamba nti kubanga Islamic Banking yeetaaga ssente nnyingi omuntu okutandika Islamic Banking olina okubeera nga olina ssente zigenda okugendamu nga nnyingi so enkola eno ebijjirwa emesezza okuwanguwa okutandika birimukko ensimbi byandibaddemu ensimbi naye nga kati wetwogerera nga ensimbi waliwo ebitongole ebyenjawulo kubanga tukoze omulimu munene nnyo okwongera okusikiriza okulaba nga tufunayo bannaffe abayinza okujja okwongera okusikiriza okulaba nti banka eno ekola ki naye nga mu nteekateeka zonna kyenjagala okugjamu ekikulu ennyo abantu okumanya ennyo nti eyinza okwawukanako era eyawukanira ddala nnyo ne commercial banks byawukana kubanga mu mbeera zonna wano enjawulo era egifuula nti enteekateeka eno Katonda yagituleetera okwongera okukuuma ebyaffe n'okwongera okukuuma ensa zaffe nti bw'ofuna ssente mu Islamic Banking muba mufuuse omuntu omu gwe wa ssente ne banka mukoze musse omukago ogwo bw'ofuna ali ne banka efuna bw'ofiirwa ne banka efiirwa okwawukanako neeno eriwo enkola eno enkola bwe bagamba nti tukuwoze ssente tebaagala kutunula ku sayidi yakufiirwa nga banka oteeka okubeera nga bwe tukuwola kyova olaba nti bw'oba oyagala kwewola miliyoni 5 oteeka okuba nga olina omusingo gwa biliyoni 1 oyagala kwewola 5 oteeka okuba nga olina omusingo gwa biliyoni 1 n'okusingawo kati kiba kinneewoza kiba kitegeeza nti mu mbeera zonna banka bw'obeera ng'ofunyemu obuzibu tejja kuwuliriza okuwuliriza kweyinza okukola kwongerayo kabanga akatono abadde okusula emyaka 3 naga tikale tuwongeddeyo emyaka 2 naye nanga nazo zirina interest zaazo nnene n'olwekyo mu nteekateeka efaana bwetyo kiba kitegeeza nti eno bank Islamic Banking enkola yaayo mwena muba muvosa omuntu omu naye ng'omusingi omunene gwetambulirako mazima era omusingi ogwo ogw'amazima gwegenda okutambulirako jaga ti amazima g'abannayuganda banaagendayo nti munnange mpola ssente nti akati n'olwekyo nja kusasula inshallah nja kusasula tewali kyogenda kuleetawo na kimu naye erina obukwakkulizo era tugenda nga tuyita Parliamentary Forum on Islamic Banking tugenda kuteekawo emisomo egy'enjawulo abantu bamanye tugenda kusooka ne mu kibuga wano nti enteekateeka ezze eya Islamic Banking naye egenda kutambula bweti tugenda kukola emisomo mu division zonna eza Kampala nga tuyita abasiraamu n'abatali basiraamu abantu abasuubuzi ab'enjawulo kwegamba tubategeke bamanye nti enteekateeka eno ezze egenda kutambula etya nkwekyo okulabirako kimu nti oyinza okubeera ng'oli musuubuzi w'amatooke naye nga
ogasuubula mu bitundu ebyenjawulo naye loola opangisa mpangise noga nti zibannange njagala kufuna fuso bw'oba oyagala kufuna fuso Islamic banking ijja kugamba genda mu kibanda kibatunda fuso tuleetere quotations eza fuso mu bibanda ebyenjawulo eby'emmotoka ng'oleeta nti wetukkanyiza eno fuso bagenda kujinguza miliyoni 7 tibagenda kujinguza miliyoni 7 nti ye kakati banka egamba ti oke ffe tugenda kugigula ku sente ezo z'ogambye zebagambye okuguza naye bwe tugigula miliyoni 7 nga banka tugenda ffe banka tugenda kugisuubula miliyoni 7 gwe tugenda gikusuuza miliyoni 7.5 gwoguze ku ffe ku banka banka liringa esuubudde n'ogula ku banka naye nga baagala okutegeera amazima gwenyini wenyini omanye nti banka eno terina sente nyingi zeekoze eki wabula esuubudde banka bwemala okusuubula emmotoka yayo mu kibanda fuso gy'osiimye naye kati banka tukuguza banka nekuguza gwe alibokisa olwokuba nti siina sente toyina sente kati ye gisuubudde n'egikuguza ku miliyoni 7.5 naye nga nti miliyoni 7.5 zino ojja zisasula mu myaka 4 naye nga sigamba nti buli mwaka zongeramu amagoba enjawulo eriwaawo eriwo nti banka efuuse ensuubuzi naawe muli mukanyiza omukago ogufaana bwe gutyo okitegeera era n'obeera nga enteekateeka etambula nga bw'okola ssente sigamba nti ffe olw'okuba nti ogenda kusula myaka 5 emyaka 5 yongeramu interest efaana bweti n'olwekyo ogenda kwongeramu amagoba agafaana bwe gati tewali so eyo njawulo nnene nnyo nti omuntu kati olwaleero kye bayita vehicle leasing nti bw'ogenda nti ogenze mu banka negamba nti ogenze mu kibanda oguze emmotoka kaadi of course esooka nebeera mu manya ga banka paka bw'omalayo naye bwe mubeera nga emmotoka eyo bagiguza miliyoni 3 w'ogenda okumalirayo okusasula ng'oli mu miliyoni 4.2 wano mubiwandiikiraga nti 3 naye ogati ojja kusasula myaka 4 kakati bw'ogenda ogimalirayo baasi gy'oguze miliyoni 5 nga kumpi eri mu 6 n'olwekyo eyo njawulo nnene nnyo ebintu bingi nnyo ebijja okubeera kubanga Islamic banking tejja nnyo kutambulira mu cash nti mpa miliyoni 4 kati mmanyi ejja kutambulira mu nteekateeka nti oli mulunzi nti olina faamu wozimba quotations ezenjawulo nga toke njagala obuyumba buno mbuzimbye era quotations zino bugenda kumala ku biliyoni 1 njagalayo kamera nga 8 tugenda kumala ku biliyoni 1 nti ye banka mu nteekateeka ey'enjawulo ng'efuna contractor nga mukkaanya nti akati contractor ono miliyoni zayagala okumaliza obuyumba buno bw'oyagala za miliyoni 8 ekitegeera kati banka nti oke ffe tugenda kuzimbira obuyumba buno mu nteekateeka efaana bwetyo era obuyumba buno tugenda kubeera nga tubuguza miliyoni 8.3 tukuwadde ebbanga bwe riti okubeera ng'osasula so ebintu bingi nnyo byetaaga okusomesa ku nteekateeka eno era yegendamu ne Islamic insurance gamba si kya Islamic banking yokka kuba ne insurance tukola ki so mulimu bingi ebintu bingi nnyo kyobulaba nti ngambye tugenda kubeera nga okusooka tulina omusomo gwe tugenda okukola gw'abaka palamenti okwongera okuba ogiyiwaza kubasomesa enteekateeka eno bwe tumalaawo tugenda kukola emisomo egy'enjawulo mu bannakampala naddala abasobozi kuba be bajjidde wano bank already tusuubira nti obulamu bwe bubaawo guno omwaka tegujja kuggwako nga tutandise okugenda mu zibanka ezo naye twagala okutegeka nti oli musuubuzi osuubula China oli musuubuzi nti osuubulira wano wholesale n'osugenda n'osuubula mu bayindi sukaali n'ebiringa ebyo enkola eno egenda kuganyulwa otya gwali mu katale k'owino gwali kaleerwe gwali mu kikuubo gwali mu sabulyako gwali mu mirimu egy'enjawulo ogenda kuganyulwamu otya si nsonga oli Geoffrey oba oli Farida oba oli Ali wazira Islamic banking y'abannayuganda bonna wano honorable ndabawo emiziziko gijja nga miitirivu nnyo Islamic banking wano enaakola gwe mu ndaba y'ekifaananyi kyotukubidde olaba Islamic banking wano enaakola nkakasa bulungi nnyo nti Islamic banking ejja kukola kubanga abantu olwedde abaka palamenti nga bwe gambye abaasooka okugirwanyisa kakati ate be basaba ejje
era bagenda ekyomukisa mulungi waliwo kati ate n'abamu kati abatandise okusoma Islamic banking bo bennyini basomero ate nga si basiraamu tulina ababaka kati olwaleero ndoza balinga basatu abasomye Islamic banking nga ye yawaayo obudde bwe nga ye abadde ku masters naye n'agenda ku sekita ya Islamic banking gy'asomye n'ategeera era batambudde ne balaba enkola eno bwekola ne balaba nti enkola eno lwakubeera nti product eno eva mu ddiini ya busiraamu naye ate bagenda okunnyonnyola ne bannaffe abatali basiraamu enkola entuufu eyandibaddewo ogenda okwesanga nga era bannyonnyodde enkola ya busiraamu so n'olwekyo enteekateeka eno bannayuganda okusooka kwongera kusomesebwa okugitegeera bamanye nti yes Islamic banking ezze negenda kukola etya kyevudde gamba nti sibya kutola busozi salaamu sibya gamba nti ayogenda kugamba nti munange kubanga ati kale genda sente ziizo twala buti mugenda kubaamu ebintu bingi byojja okukola kubanga naye ebeerako n'ebintu ebiyinza okugamba nti okukugira okugamba nti yes tugambe nti bw'ofiirwa naye efiirwa bw'ofuna naye efuna mu mbeera efaana bweti era mu kufuna okufaana bwe kutyo katugeze bakuwadde fuso yo weefunira wano banka fuso mu mbeera efaana bwetyo egudde ku kabenje eweddewo tebajja kugamba nti nedda sasula nga ddala fuso bagirabye nti egudde eweddewo kubanga jjukira wano mulimu partnership ne banka kiba kitegeeza bwena mukoze eki mufiiriddwa obadde mulimi bamaze okukola enteekateeka zonna osimbye ekibira kya square mile kizze baguyita luyiira kikutta oluyiira kyonna kisaanyeewo payini ayidde ate yasaanyeewo akati mu nteekateeka efaana bwetu zino banka endala ziga nti ebitotubuulira ffe tetwagala kumanya sasula oba si ekyo tutwala omusingo si bwe kiri ku Islamic banking si bwe kiri so efiirwa naawe mufiirira wamu era mufiirirwa wamu Programu Omukeeze ensonga mu nsonga ndine Honorable Latif Sebagala Sengendo ono nga ateekateeka ate kujja ku bwa Lord Mayor division zaffe zonna ezigatta district ye Kampala so enkola gye tuliko olunaku olwaleero ya Islamic banking omukulu ono mubaka wa parliament w'ekitundu ekya Kawempe North Constituency gyali era gyatuula gyakolera emirimu gye ate takomaawo musajja musomesa era omutendeke nga y'omu era ku batandisa b'amasomero amalungi za Kisaasi College Senior Secondary School nalyo mulimanyi weeriri so bw'aba akusomesa enkola eno mwe tugenda okuyitira okufuna ensimbi okutali kunyiiza Katonda agitegeera bulungi kubanga alwanye okuva mu palamenti ey'omunaana uyo mu y'omwenda bakkiriziganyize 10 bajjamu buno busigalidde inshallah eyite ateefulume nange nagenda okutuuka ku bwa Lord Councillor nga nno naye bunonyi wali nsimbi kuyamba ku bantu bange kwekulaakulanya ze Ibrahim Ali ine omukungu wa palamenti imam bwe tukoma otovaawo eno ye Salam TV. Echali Salam TV otimbo lw'emirembe kulikayo mukuumulamu nze Ibrahim Ali Lord Councillor to Bibiri 21 Kawempe North Constituency naye nga ndine Lord Mayor to Bibiri 21 Kampala District Lihaji Sebagala Latifu omubaka wa parliament wa Kawempe North Constituency atenga ye imamu mu parliament olwayo tutunudde ku nsonga ya Islamic banking tekwata kuomu olwayo saagala ogyogambe era nsanyusa nnyo okubanga ba mukyala Rose Nanyonga Namale Pase mukyala mwami John Bukenya bebasinze okwaniriza ennyo Honorable John Bukenya agambye agenda kukunga abantu bonono mwogezi w'abatasoma message agimpadde onanga nti ngenda kukunga abantu bange bonna bamulonde ku bwa meya bwa Kampala sondozo buli wali so neyanziza nnyo John Bukenya neyanziza nnyo amina era nga kasa bulungi nnyo tugenda mu maaso mujja kwongera nga bwe tugenda tujja funa program inshallah tujja bikona ko tusuubira bulungi nnyo nti enkola n'enteekateeka yaffe ejja kuba nnungi olwama gujja kuba gumu tukole amina amina
ekimu ku byendaba byentunuulidde nnyo abantu bakaabye mu mbeera y'aba manerenda era akasembye omuganda ng'akiramulule akalina bulungi nnyo omusajja bamuwola ensimbi ono bwe yamuwola nga oli agenze nti omwana wange yabuze ne bansaba ssente akakadde kampole nja kuzza ne bamuwa akakadde k'ensimbi omwana n'amala n'afa ono bwe yagendanga okuzzayo ssente ng'amuga lindako banga bwe lyaggwayo ayagala kutwala njo Islamic banking wano egenda kuyingirawo okutaasa abantu bano obeera tunaasigala tulaba ebintu bino akati bwana ali n'abatulaba enkola eno erimu obufere bungi eriwo kati ate tuyinza okuteekawo tuyinza okwawulamu emirundi ng'ebiri oba esatu waliwo enkola ey'okugenda mu banka ng'omuntu commercial banks ngeze mu ene commercial bank yonna n'ogenda nti ogenze kufuna ssente n'ojjuza empapula nnyingi naye waliwo n'obugambo butini ennyo bwe batayagala kugaziya bali eno naye gwe olwokuba nti oyagala ssente n'osayininga tokafaako kana katini akali eno wansi oluusi batera kugamba nti terms and conditions apply akati eyo neebeera awo nabawo enkola y'abannaffe abamanerenda nabo gavumenti ebamanyi era bali mateeka waliwo abaliwo mateeka kati bamanerenda bo be bajja mu banka zino ennene ne bajjayo ssente ku magoba ge babalira ku mwaka ate gwe n'ogenda okujjayo ne bakubalira ku mwezi ajjayo ssente abalidde ku mwaka banka ziri ennene zikuwa nga zibalidde ku mwaka gwe n'ogenda okujjayo nti gondi alina ebintu bye mu kikuubo akutta ayagala kusasula musolo okitegeera noga nti nze nkuwadde buli miliyoni gye nkuwola omwezi gumu njagala 20%. Kiba kitegeeza bw'akuwola miliyoni aba ayagala bw'oba ogenda kuzikomyawo omwezi gumu ziba 1.2 kakadde kamu emitwalo 2 kutaddemu kakati akadde kamu emitwalo 2 bw'oba tokamuwadde kakati kiba kitegeeza omwezi omulala akuwoza 1.2 kati aba ayagala 1.4 akati eyo enkola era bassebo ne bannyabo ettuusizza wangi ettuusizza wabi kubanga olw'okubeera nti banka commercial bank enkola yaazo nayo nkambwe era bw'obusiraamu bwali bugamba okugamba nti riba mulangirire olutalo naye Mukama Katonda eyatukola yasinga otutegeera yasinga okumanya obunafu bwaffe naye bw'agamba nti mulangirire olutalo ani ayinza okumalako ani ayinza okuga nti yes olutalo lulangiriddwa n'olwekyo kakati nze ngenda kuluwangula sajja wuyo yeewola mwana n'afa n'olwekyo kati kiba kitegeeza ki bwana Ali nti eno nkola kati olwaleero mu banka zino ez'enjawulo naddala bamanerenda bw'ogenda ng'olina ekizibu bagamba twala endagaano twala ekyapa twala kyonna naye enkola yaabwe naddala okusingira ddala bamanerenda ekyapa ky'otutte ng'oyagala miliyoni 5 ng'ekyapa kyo oba ennyumba yo ya miliyoni 3 endagaano gy'owandiika egamba ntunze endagaano gy'owandiika bwana Ali mu bamanerenda egamba otunze ntunze ekintu kyange kino nkiguziza gundi banga bweti naye ampadde emyezi 2 kati kyobulaba nti bannaffe bangi ebintu bigenda kubanga endagaano zosayininga ziba za ntunze sigamba nti neewoze nedda ssebo abamu ne bagamba nti weewoze ogenda kusasula ku nnaku z'omwezi 3 esatu bwe zituuka n'abula naye kati Ali ayeewola yatakoze eki yatazze ng'ayagala kutwala maali yo era bannaffe bangi emaali etwaliddwa mu nteekateeka efaana bwetyo n'olwekyo enkola ezo ezifaana bwe zityo zirimu ebintu bingi nnyo eyo yegambye nti conventional banking nti yo etunuulira nnyo bo kye bagenda okufunamu mu bulumi bwono azze okwewola
abantu bano bonna honalebo tebalwanyisa enkola ya Islamic banking. Era ekyo kyonna Yes. kibaddewo. Era kibaddewo kyobola abantu kugambye nti enkola eno gyeyitidde egamba evudde wala. Bibadde bisiriko. Era nze bwe ndaba nti alhamdulillah tutuuse wano tutuuse. Yes. Bwe tuba tutuuse wano tutuuse nebeera nga abatali basiraamu batandise okubeera ne bagitunda. Yes. Kyongera okukakasiza ddala nti yes bamaze okulabira ddala obulungi obuli mu nkola efaana bwetyo. Era ensonga lwaki olwaleero chairperson waffe wa Parliamentary Forum on Islamic Banking Honorable Said Abumba amyukibwa Nkulu Nelson Lufafa. Ye vice chairperson owa MP owa Lutembe. Yes. Jinja. Songa yadibadde tabiriko aga sirimu siramu awulira Islamic. Era bamemba ba Anthony Semmuli n'abalala twabateekamu lwa nsonga kubanga enkola eno bagimanyi ate twayagala gamba nti eberenga Latif Sebagala aliko, Said Abumba aliko, Ose Mujunganda yaliko, Ali Gundi yaliko, nedda twayagala abantu bonna bategeere nti enkola abantu olako ekigambo Islamic banking. Yes. Naye enkola egenda kuganyulwa ani olwaleero oba musiraamu oba si musiraamu ayandyagadde ogamba nti agenzeko ola kamyu ate bamusabe ente mu butuufu tekisoboka. Ani olwaleero yandigambye nti ennyumba yange nze njiwaddeyo mu mbeera efaana njagala $5,000,000 ennyumba yange $4,000,000 ne bagitwala. Kwegamba omuntu afaana bw'atyo anaavaayo ddi. N'ekyo twagala okulaba nga okusooka kwa byonna abasuubuzi abali mu kibuga Kampala n'abasuubuzi abali mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo abasobola okuganyula mu nteekateeka efaana bwetyo bamanye nti nze n'akola nti okulaba nti amabanja gano gembadde nnina amangi mu banka zino ez'enjawulo n'ebintu ebimu bitandise okubeera nga bigenda n'afuna nteekateeka ki kubanga okwewola kya mu butonde mu mbeera zonna tosobola kugamba nti ogenda kukyewala naye weewoza otya okwewola okwo kyova olaba nti obusiraamu mbeera efaana bwe tebugaananga busuubuzi tebugaana kusuubulagana tebukigaana n'omulundi n'ogumu bulungamya tebukkiriziganya yagamba nti nkuwoze kino oli kasitooka nti nkuwoze njagalamu amagoba awo otandise okulwanagana ne Allah subhanahu wa ta'ala kuwadde kilo z'ebijanjaalo 5 njagala muka naye obusiraamu bwebugamba nti ettaka yange ndikuguza ssente bwenti obusuubuzi okugulangana tekigaana omulundi n'ogumu ne bwe mbeera nga bwana ali ngenze wali nze nengula bodaboda yange $3,000,000. Yes. Ninga ali njagala $4,000,000. Eyo $1,000,000 yange siriba. Magoba gange siriba. N'omulundi n'ogumu. Yes. Nolwekyo tusuubira bulungi nnyo. Enkola eno bw'eneebaza okugamba okunyikira. Yes. Nga bwe tugambye lwaliro ogenda mu UK. N'osanga abantu ab'enjawulo abatali basiraamu nga toyinza namujjukiza nkola ya conventional banking. Yagyerabira dda kubanga tafunangamu buzibu n'omulundi n'ogumu. Alabira ddala nti enkola eno kwegamba okulaakulana ne banka bwe mubeera nga mufunye ebizibu kubanga bizinesi tesobola kuba straight ebbanga lyonna. Muyinza okubaamu ebisirikko n'ebikko naye ebisirikko n'ebikko mubiyitamu mwembi gwe ne banka so nga ate wano banka zino erumala okuwa ssente bo nga bava eri bajja kulambulako ate okusikulambulako kugamba nti emirimu gitambula gitya kubanja pressure yakubanja si yakulaba oba bitambula. Era bw'olaba mu mbeera zonna kuba katubaliro bank zitambula ne zituuka ne wano ku NBS ne zituuka ku Salaamu ne zituuka buli wamu ne zituuka mu maduuka mu kikuubo eyo ne mu wino bannange tugenda bawola era bwe babeera nga bagenda banoonya bagenda okuwola basindika abawala nga balabika bulungi nnyo asikirize gamba nga balina n'akamwenyumwenyu naye abajja okubanja baba bakwambwe n'okusinga alibokisa bali be bakusindikira okuwola ebyabwe byaggwa bakuwola kati abajja okubanja feesi ziba ndala tebagala kumanya. Lwekyo tusuubira bulungi nnyo nti enkola eno bassebo ne bannyabo egenda kutuyambako egenda kubeera nga eyongera gamba tewali buli muntu yenna wano agenzeeko mu nkola ezino ezaffe eza banka zino ezibaddewo n'ovaamu nga tonuubuddwa tolina kinuubule Mukama Katonda ng'ovuddemu nga tonuubuddwa ng'ovuddemu n'ebyo byonna bye watwalayo nga bikomyewo ekyo si bangi naye abantu bangi nnyo otuuka mu mpapula z'amawulire n'obikkula waliwo peegi nga 4 nga batandise okulanga ebibakola ki bye batunda
ebyo batunda by'amaani mayumba g'abantu motoka faamu n'ebyenjawulo nolwekyo tusuubira kubanga olwaleero ne bannaffe abakyala waka abatalina byapa binene ogenda okusanga nga tv nsinge sideboard ogenda okusanga nga fridge ogenda okudda awaka ali bukisa nga babitutte tebiriiwo kubanga gwe musingo gye gwe yasobola ogamba nti awaayo nolwekyo tusuubira bassebo ne bannyabo bwe tunayongera okwogiwaza bannayuganda ku nkola eno era ne gavumenti neeteekamu omukono gw'okwongera okunoonya bamusiga nsimbi abayinza okwongera okuteekawo banks ezifaana bwe zityo wano kubanga tolowooza nti banka ezo oli ambuuza ti naye banka ezo zitakola kubanga banka zino zonna ziyimirawo ku interest eno zino banka Islamic banking zigenda kuyimirawo zitya ddala nga agenda kukola sente tagenda kujjako tekuli magoba nenga nti eno Islamic banking busuubuzi ejja kuyimirawo ku magoba gefuna mu busuubuzi mukkanyiza mukoze endagaano musubuligana so takuwola kwesigama takuwola kugamba nti yasigazeeko interest wazira obusiraamu bukkiriza okusubulagana kati eno enkola egenda okwawukanako neno enkola eriwo kyegambye nti omuntu ojja kwesanga nga muteekateeka efaana bwetu olina essomero Kisasi College School noga nti njagala kuteekawo kalina njagala kwongerawo kalina ndala abaana bampadde bangi tebalina we bajja kakati lwekyo quotations ani agenda okuzimba togenda okuba nti bagenda okuzimba bagenda kumalawo $3,000,000 okuzimba byonna byonna nga bikoze eki nga biwedde sizirina kisibaga ti tugenda kukuzimbira mu nteekateeka efaana bweti era nga buli kimu kyonna kontrakita nga mwina mubikanyizaako okitegeera kati okukuzimbira kuno toba tukuzimbidde mu nteekateeka efaana bweti naye mu kukuzimbira kuno nga banka egenda kusuubula nga banka egenda kubeera nga mu kuzimbira kuno naye inako amagoba ne mugakkanyaako era amagoba ago ge muba mukkanyizaako teyongeramu interest negamba nti akati gojja kusasula mu bbanga lya myaka 3 tumaze okuterawo enteekateeka yonna era bbanga lya myaka 3 gana amagoba ge mukkanyizaako tegongerako nti olwokuba togenda kusoma myaka 3 tukongeddeko amagoba ga sente bwe ziti so nga banka zino endala olwayo ze tulina bw'ogamba nti nzimba mugamba nti ozimba nti ozimbi nti ekizibe kya $5,000,000 tiye tiokeza tugenda kuzikuwa ojja kusasula mu myaka 4 naye $5,000,000 zino ziba zifuuse $6,000,000 n'okusingawo oyongeramu 10 n'okusingawo okitegeera ate nga mu nteekateeka efaana bagamba nti buli mwaka sente zino zigenda kukola amagoba bwegati ku interest bweti babikusomera wali byonna ku interest eteri Islamic bank tejja kugamba nti interest wazira ejjaga nti kino kyetusuubudde nti emyaka tugikuguza $2,000,000 tugisuubudde nga banka nojja ne tugikuguza tuli mu busuubuzi kati tugikuguziza tusuubudde $2,000,000 tukuguza $2,000,000 mwezi tukuwadde emyaka 3 era zezo tezongerwako n'ekyo banka ejja kubeera nga ekola era nga nsuubuzi gwabadde agamba nti neyimirawo nti terina interest ejja kuyimirawo ku busuubuzi bwayo buno bwekugamba nti ekintu kya $10,000,000 tugenda kusuubuza ekintu kino ku $15,000,000 tugenda kusuubuza ekintu kino kya $7,000,000 olwokuba obadde tolinaawo tolina temuli magoba ganyigiriza n'omulundi n'ogumu era ogenda okukiraba ogenda okukikubamu akafaananyi bw'oba ogenze mu bambuzi nte bw'ogamba nti bakuwadde $7,000,000 kiba kitegeeza ne wabanga kujjako 10% kiba kitegeeza oluvannyuma lw'omwezi $7,000 gyeyongeramu buli luvannyuma lwa mwezi bweba 20% eba 1.4 bw'oba oyagala $7,000,000 n'olwekyo eyo nkakasa bulungi nnyo bassebo ne bannyabo ffenna tubeere nga twongera okuwagira enteekateeka efaana bweti era bwe tunatandika ekisinde kyaffe ekyokusomesa abasuubuzi mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo bannayuganda okubeera nga bongera okitegeera kubanga n'essalaamu lino ttafaali ddene era omulundi ogwo tujja kujja ne pano yaffe abantu ab'enjawulo bongere okuyiga n'okutegeera Islamic banking kitegeeza ki tusobola tutya bulungi nnyo okugiganyulwamu ffe nga bannayuganda era twetegeke nti okutegeka kuno kutwagala okutegeka bannayuganda okumanya nti yes Islamic banking ezze n'enkola mpya eyaayo ate mu kujja okwo tetugenda kujjawo conventional banks kubeera mbadde enda kubuuza enkola y'abannaffe abalala banka ez'enjawulo tezigenda kuvaawo zo zisigala era ne Bulaaya nawonna gyekola Islamic banking gyeri ne Kenya wano gyeri ne Tanzania banka zye ziri
kati gw'osalawo noga nti nze kaŋŋende wali kaŋŋende olwakino noga nti nze kankole kino nolwekyo egenda kubeera ng'evuganya bulungi nnyo ne banka zirala oluyinza gati nze bino banka gye mmanyidde so Islamic Bank tegenda kujjawo banka zino ndala wazira enkola nga bwe tulaba olwaleero titulina activities ez'enjawulo gw'osalawo nti kambeere ku salaamu gusaloga nti kambeere ku NBS gusaloga nti kambeere ku TV edala Islamic banking bweti bwegenda okubeera ejja kubeerawo gwe anaganyulwa mu product yeno anagamba gojja okugamba muno nti Islamic banking gyoba ogenda Honorable bannayuganda baaniriza buli nkola ejja naye oluusi mubaamu emiziziko nga giva mu ndeeri tetulabewo obufuusa bw'endagaano nga bye tulaba ebiriwo ebya Bank of Uganda kutunda banka z'abantu mu nkukutu eyo muzikiza ku masimu tetulabewo bintu bino ate bannayuganda kumenyeka mitima nga Islamic Bank ngeze ekintu kyonna kyonna ekirimu okulungamizibwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kiba kintu ekizze nga Allah talina kiyatuteerawo n'agamba mukole bwe muti nga tekirimu bulungi gye tuli Allah talina kyeyatugaana nga tekirimu bubi gye tuli byonna bw'otunuulira ebintu byonna Katonda byetugamba tokikola era bikyamu era ogenda okulaba nga birina obukyamu eri ggwe ne society ate society bweba eyonoonese naawe enoonekeramu nolwekyo Islamic banking eno bwe tugitambuza nga wera Islamic banking tugitambuliza ku mateeka aga sharia sharia eriwo kwongera kulungamya mbeera zaffe ng'abantu nolwekyo tetusuubirayo n'omulundi n'ogumu okuggyako nga waliwo embeera ey'okubeera nga tetambudde nga bw'erina kutambulira ku musingi naye bweba etambudde wonna gye tuwulidde oba gyetambudde tetufunangako gamba nti twongedde okugamba nti bannange nga wowulira kubanga mu nsi yonna ojja kusanga okuwulira ti ebizimbe bye si Kampala wokka gundi yeewola ebizimbe babitwala yeewola ebizimbe babitwala tetuwulirangako nti Islamic banking nti etutte ekintu ky'omuntu mu nsi yonna mugende mugogolinge mulabe Islamic banking ekola etya mugendamu okunoonyereza nti bajja kugamba nti era singa erina obuzibu singa ensi ezo awo nyini wooli nga bazikuba ti bano bagigezaako naye abantu baafuna obuzibu nokyo terina kubanga erina guidance of wa Mukama Katonda nga bwe tulina ogitambuzaamu amina Honorable akagambo akasembayo eri munnayuganda ddala ku nkola ejja erabika nga buli omu ajaniriza etasosodde mu ddiini oba ki akagambo akasembayo eri munnayuganda ate tusiibula eggwanga njagala okusooka kwa byonna okwebaza Owekitiibwa Sipiika kubanga Sipiika Owekitiibwa Rebecca Alitwala Kadaga abadde musaale nnyo mu nteekateeka efaana bw'eti bulungi nnyo abadde musaale nnyo mu nteekateeka ey'okulaba nga Islamic banking ekola ki etambula nolwekyo njagala okumwebaza kubanga abadde atuyambako nnyo buli tubadde tumutuukirira kyekiganye kyekikoze kitya Owekitiibwa Rebecca Kadaga atuyambako era nja kwebaza ne President kubanga etteeka liteekako muki ate natandika ogitunda omuntu aba alina akalungi kwolaba kakoze omwebaza ekyo naye njagala omwebaza mu nteekateeka efaana era yagezaako nnyo okunnyonnyola abantu waliwo ebiwandiiko ebyatuuka wa President nga bivudde mu bibinja eby'enjawulo mu ggwanga wano nti toteekako mukono ogenda kuleeta enkola yaki eya sharia President n'agaana olwekyo nekyo omwebaza njagala okwebaza abaka palamenti bonna bwe tubadde tutambula mu nteekateeka efaana bw'eti abasiraamu n'abatali basiraamu bannange mwebale nnyo mwebale ddala Ministry ya Finance ne Bank of Uganda njagala obbeebaza kakati kyetusigadde kwe kulaba nga bannayuganda baganyulwa mu nteekateeka efaana bw'eti era kyensuubira tulala wiiki eno ba wiiki ejja enteekateeka ejja kuba eyongedde okuvaayo okulaga wa we tutuuse mu kulaba nga bannayuganda bafuna product eno ya Islamic banking eri bannakawempe North sina bigambo byenyiza kukozesa njagala kubeebaza mundeze mukoze byonna Allah subhanahu wa ta'ala ayitidde mu mmwe n'enfuuka kyendi nga bannakawempe North nja kusigala ebbanga lyonna nga nina ebbanja ddene eri bannakawempe North naye ate eri bannakampala njagala bakakasa insha Allah enkola gye mbadde enkola mu Kawempe North ne mu palamenti mu nteekateeka zonna enkola ey'okwagala okutambula nga ffenna tutambula nga tuli omuntu omu enkola ey'obuweereza eyo yenkola insha Allah gye mbasuubiza mu kibuga Kampala twagala tulabe ekibuga Kampala
ekitambula nga ffenna tutambulira wamu ekibuga Kampala ekicoordinate egamba ekitambuza emirimu mu ggwanga nga tumanyi nti ye capital city naye nga tumanyi bulungi nnyo nti bannakampala omunene n'omutono asobola okweyagalira mu kibuga kino mu ngeri esinga okuba ennungi naye kusingira ddala enkolagana gye tujja okukolaganamu n'abantu bonna mu kibuga Kampala ku lw'obulungi bw'ekibuga kyaffe ate nga ffenna tumanyi nti Kampala kyekifaananyi ky'eggwanga nolwekyo tunaaba tukomyewo ku puroguramu okukwatagana n'enteekateeka kizoolina jazzi bagamba naye nga motoka yange egamba my city my identity tukole my city my identity tukole yeŋŋombo tukole kale tuyanze abali nnyo bali ddala nange sebo nkweyanziza nnyo nga Lord Councillor tujja kukola amina waliwo akagambo kamu tukasiibule nako Salamu Charity Foundation mu Salamu TV wano tulina kitongole ky'obwannakyewa kitibwa Salamu Charity abantu okuwaayo n'okwekubiriza mitima n'entambula eno akagambo kamu eri Salamu Charity bonna ate baddemu amaanyi nja kusaba era nja kwebaza bannaffe abateekawo Salamu Charity ejja kukola ku bintu bingi nnyo era byonna byongera kukulaakulanya bannayuganda nokyo buli omu yenna n'abatuukiriddwako Salamu Charity beera ng'ojjaniriza kubanga bwetugenda okuyita ate okwekulaakulanya nga ffe bannayuganda njagala okusaasiramu nabo kyanjo n'okukakasa bannayuganda gyali mu India ajjanjabirwa omuwe edduwa zammwe muwe essaala zammwe era oba olina kyoyagala okukontributinga kubanga biru nnene oba olina kyoyagala okubeerako kyowaayo ku bujjanjaba buno nebo kyanjo ojja kutuukira Imam Kasozi oba Haji Ahmed Nsubuga mu nteekateeka efaana bwetyo nange oyinza okutuukirira nembeera nga enteekateeka tuzongerayo naye mwebale nnyo mwenna abalaze okufaayo abawaddeyo ssente abawaddeyo edduwa n'ebirowoozo ebyenjawulo ku bulamu bwawo nalebo kyanjo kubanga olugendo lw'obulamu bwe lubadde luwanvu kati ate tuli mu feezi ndala netusaba Allah abeere nga agimuyisaamu mu nteekateeka ennungi abakisa Psychology School abazadde mwebale nnyo okutuwa abayizi mwebale ddala era abamu mbayise mu nkwawaawo naye nkomawo ku ssomero kubanga mbadde nina okuba ku Salamu TV ne mwebale obugumiikiriza manyi nti muli ku reception yawe era TV kweri mulaba nzija era temuvaawo nzija obakolako mwebale nnyo mwebale ddala amina webale nnyo webalire ddala bwe tubadde olunaku olwaleero ne Lord Mayor ajja ate nange nze Lord Councillor to B221 Kawempe North Constituency ngatta Kawempe emiruka giri 5 ninayo 2 ewuwe ninayo 3 wa side eri wa muganda ffe ate omulala so bwetyo bwe tuli era tujja kukwatagana okulaba nga tutambula twagala bukulembeze waliwo ebintu bino ebya waliwo obuntu bulinga bubiri defiance wekube mwala gwebigwo teekawo ettama police ekkuba oluyi omuntu oli eyakulonda yaba akufunye emoki naye bwembeera awamu naawe wooli mukufirwa tubeere ffenna mukolo tubeere ffenna musanyu nembeera yonna tubeere awamu ye mukulembeze bwe bukulembeze bwe twagala yensonga lwaki tuleeta enkyukakyuka ffe nga abajja mu byobufuzi kati ane bakadde baffe abaliyo era ababaddeyo babale nnyo koze ne Musini Kalisa ku kamera okulanga buli kimu kitambula production eri mukama wange Doreen Katusime Kaija ate n'abalala bonna omuntu wa wansi ate kosa wansi control room n'abalala okuntiko bwe tutambudde Islamic banking ogitegedde atanagitegeera era tujja kwongera ogikutegeeza nkwagaliza byonjagaliza salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh eno ye Salamu TV.